Nga meeya yabadde agoberera ensonga zino, ate nga baparticipatinze mu kakuuma akalulu akakaddwa bwe kati mu mbeera eyo, kawa ssuubi ki enkola ya demokrasiya mu gavumenti, era Bannayuganda bajjamu ki abagoberera ennonda y'abakulembeze baabwe baagala? Ekisooka nti Mwami Museveni watuuse byonna abimazeeyo. Abantu babadde balina essuubi nti eri waggulu atunyigiriza ku bululu bwaffe bwe twawangula, naye omuntu kabeere ne meeya we, kabeere ne municipality we oba kansala, abadde abba aka paliamenti. Kati ku disitulikiti batuuse, batuuse ku municipality. Owulira byonna enamayumba basooka ne baleeta NUP, ate NRM ne balaba nga baswadde, kuba baali baagala kuleeta kiwedde nga baswadde. Kakati bwe yatuuse kwe kunyigiriza omuntu ku kisenge ekisembayo, kubanga woba osobola okuwemuka kalulu ka LC5 nojjayo ag'omubuto agataliko nakubuuza. Abantu bangi mbalaba ku social media batusekerera, bali mu bumooli, naye tebabadde Kayunga. Mbadde mu by election ne Luweero wano eya Bulenda, nze nagikulembera, ne tugenda Erwengo ewansubuga, ne tugenda Aluwa, ne tugenda Jinja. Kano ko yabadde battlefield. Woba obadde ozanyazanya emyaka 35 tuvuganya Museveni ku Sebaggala, naliwo, emmotoka bagitutomeza ne batulumbako awo ebulange ku Besigye ne bakubayo omuntu omu. Ku luno eno yabadde battlefield. Munnayuganda ajjamu ki? Munnayuganda kyalina okumanya kwe kukutuuka ku kisenge akomewo. Obote yatutuusa ku kisenge, abantu ne bakomawo. Byonna baabikoze. Ekyabadde mu drone tekibangawo. Ekibadde kisigalidde kwe kuzanyira mu mbugo z'abakyala abawambiddwa, bazizanyiddemu. Kyekisembayo, ekyo kyekyasembayo mu drone mulya. Kyenjogerako nkikakasa. Abaana balina ebiwundu, abamu bafumbo, abamu si bafumbo. Twakisirikidde awo. Kyekikolobero ekisembayo ekisiraani ekitwala omukulembeze. Newaaba mubbi nga azze okubba mu makaago neyeebaka ku mukozi oba omwana, tagenda kufuna mirembe ku nsi. Era okujjako nga gavumenti ejjeyo ababadde mu drone zonna, baana bato, buwala buto bwabadde bukuba baana bawala banne baabo bakazi nga babafumita ebiti mu mbugo. Kaabamu nga wobeera mu buliri awo okaabye bubi. Genda onoonye omubaka Kalwanga gwe bakutte nabi. Meeya, ku nsonga y'emu.